Abasambi Emmanuel Okwi, Hassan Waswa ne Mike Serumaga abadde bamaze ekiseera nga tebayitibwa na tebazeemu okuyitibwa okwegatta ku ttiimu y'eggwanga egenda okwetegekera ginnayo eya Burkina Faso. Michela Iso muwutanyi Mike azirazanyira mu liigi y'Amerika ng'ono yasuubirwa okuziba eddibu lya Baba Kizito abadde talina ttiimu mu asambire okumala ekiseera. Mu bazannyi abayitiddwa mulimu abakwasi ba ggoolo 4, abazibizi 10, abawutanyi 10 wamu n'abateebi 6. Abagusambira ensimbi basuubirwa okutandika okutuuka mu ggwanga ku bbalaza ya ssabbiiti ejja. Wabula Geoffrey Massa asambira mu South Africa asuubirwa okutuuka ku Lwokutaano yeegatte ku ttiimu ku Lwomukaaga. Ttiimu yaakutandika okutendekebwa ku Lwokutaano luno ng'abasambi abasambira mu liigi y'eggwanga be basuubirwa okweyanjula mu nkambi ku olwo. Cranes yaakumala ennaku 5 ng'etendekebwa essimbula okugenda mu Burkina Faso ku Lwokuna lwa ssabbiiti ejja. Tujja kuweerezaayo omukungu omu ajja okubanga agenda e Burkina Faso, executive member waffe Mr. Rogers Byamukama, okulaba nga atunula embeera nga bw'eri mu Burkina Faso ate nga yeetegeka okulaba nga ayaniriza ttiimu yaffe okutuuka mu Burkina Faso ng'eri mu mbeera nungi nnyo, nga twetegera omupiira bwe tugenda okusamba ennaku z'omwezi 26 mu Ouagadougou. Kiseera kino Fofa Etesites okutwalira ttiimu mu nnyonyi ya Ethiopian Airlines naye nga waliwo ag'omunda agalaga nti Pulezidenti Museveni ateekateeka okubawa ennyonyi empangise. Wabula Fofa egamba nti tebannafuna bubaka obwo mu butongole. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.